Pana Uganda tulina akatijo. Ate nengwe. Sengale tukumi akatijo nengwe. Nsubira tituja kulaba enchuka choka mugwanga lafe Uganda. Tusimemile mje na jemu kola. Ugina nugamu omuntu. Echinto chino. Chemwezi vieko. Munamara kuna chumule mustrago. Ne struggle jemule mjitege. Oroza teyafa. Olina gamba. Tulikubobi. Tulikubobi. Fibobi kwetu wagala. Numuvuza bobi omwagala. Ne kati kumina pulani chi. Fetuveko. Umana abalabi siza. Novabuza abalabi. Novabuza. Nti alabi siza. Kati mukulabi samufunye moji. Hei. Hai tulaba wazungu. Baba teka kemfumbo. Nembabuza. Ndi mbabira muwano. Seja kogira wajendi. Nembabira muwano. Novabuza. Nti obuyambi wali wesiye kukujia. Anga senti babu ngira wongezi. Mugama nti kulabisa. Kwa gamba. Walewe chizo vichatulina echamanyi. Nti enchuka choku kukujia mu Uganda chimbugwe. Simanyi bantu bali waka. Cheche bajiro wazako. Chimanyi bali banja balumirwa egwanga lya fe. Abali mu diaspora na abali ya waka. Na hichi numanyo kulaba nti ate abantu abali ya waka. Ate abamu baagala ate na abali mu diaspora nabo bacha alimu echilavu lavu. Nti bacha alimu struggle. Ilaba mbenjo gede na mbata nso kuchoka choka. Kunga mbatu nuzambi ntwe benja ulo. Ni inga wino mguole ita mkulu chimbu kwe. Chirunji. Ila chimanji vujama aseyo. Ibaja kukiriza. Mukama ikaika jokusala ne mpozi mukuru chini mchintu mutwebalize nnyo bwino gwalina naye era kyensubire nti abantu abaagala okuyiga UNN babereko mani bine ebintu si bya wolokuso enkyuka kyuka nga enejja teyetaaga wolokuso buli kimu kirina okubeera planned okusoma kintu kikulu nnyo ate bw'otamanya byafaayo temuyina gye mulaga kimugwe ndi wano njogera naye kyenjagala okutegeezaako oyo gwe wagamba nti ye president waabwe omwana oyo ajafuna obuzibu kyosaagala kikulimba ajafuna obuzibu obw'amaanyi ennyo tisinga agezaako okugamba nti ekintu kye yayingira ayagala okukibuukamu aga katona mugulu mukulu kintu ne kimbugwe obulamu bwe tajja sigaza kino nkyogera sekwese abamu batya okukyogera ne nkyogera sekwese obulamu bwe tebujja kusigalawo era alina okubeera omwegendereza ng'akibuukamu ekintu kye yayingira bafunye ssente well and good struggle ekonye gamazima bw'oba oli mwagizi wa nuupu ng'olimu laavu nange nalina laavu ya nuupu naye wali omuntu ow'omunda kubamu kubakuuma ddembe eyangamba mutabani kintu ky'olimu kiveemu kino kifu nambuulira ABCD abo bonna bonna b'oyogera abatandika nuupu kituufu bebagitandika era twabaona omwawakana mwebale nnyo mukulu kimbugwe ne mukulu Medias Kintu sina kibuuzo kyenyinza babuuza naye nga kyenjagala okubakakasa abanyarwanda bo mwebali mu Uganda bongedde okusensera bayiwa enkya n'eggulu bayiga olunyankole bayiga oluganda zennimi bbiri ze beesibako okuyiga olunyankole n'oluganda era bafaanane passport zaffe eze Uganda kyensuubira nti kati essaawa zino passport zaffe ezezimu kuzikyasinze okuba ennafu ennyo mu nsi yonna.